Is a pastorship. Ekyo kyali kya Yesu Kristo n'abantu be. Discipleship tekiri ekyo kikyo. Mwina ku Galubindi. Ezaawa TV ze Kenya Tanzania ze Uganda gyendi muli mutya. Mwaka tuguyisemu tutandise mwaka mupya emyaka tebagiyitamu, emyaka gisigala gyegimu, just enamba yayo yekyuka. Tosobola kuyita mwaka oba oguyisemu kyakitegeeza ofudde, oyita muno swi nga tetukyakulaba. Emyaka gisigala gyeddiŋŋana, ebbanga lirimu tebakyusanga ku time mpozi eya Ethiopia yeyawukana nezaffe. Those are just numbers. Tomutya musigale nga muli ku mulamwa temwewaga. 2022 it's been good, and even this one is still good because we are the same people talking. Omwaka 2022 wakolamu oluyimba ne Shiba maddamu oluyimba lwa Fred Sebatta. Abantu ne babakuba nnyo ne bagamba ononye project y'omusajja oluyimba lwa over 20 years mugenda muddamu ne muluzannyira naddala gwe kyewalukola buli omu yasigala akwewuunya. Bannange nga yeewuunya ate kati lwe naddamu olutaali lwange ate lwaki lubeera nga luli. Of course twaluddamu, tosobola kukwata original n'okwata n'oluzzeemu ne lufaanana nga luliyo. Lwaki oluddamu lina kuba lwa njawulo. So kwabo abaakomentinga kyogaa tekuliiko abo alwagala. No, nanti nziraamu nawe kankubuuzeeyo ku baakomentinga tekwaliko abo alwagala. Wangi nanti kyembadde nkubuuza bwe tugendako saawa zino nga kuliko abalwana onsasula mmeka tusibeho? No, abantu nanti kyembuuza nti abantu abakomparinga bo abagamba nti lulungi si bantu. It's a game of numbers. So which game of numbers have you gone there right now? Omanyi oluyimba gye lutuuse. Ekikulu this how it is. Woba oddamu oluyimba tekitegeeza nti nooli competinga. So this is some things are so intellectual even towards even in Nebanamawule journalists because they are not in that route of education. Yeah, you get. So this is music. Music is a different thing. Music tudda ku business wise we can do something nga twagala kibeere ekyo mu kyogereko lutambule because if abali intellectual tuyinza obasa naffe tuyinza obasa be batusomesa eri temubaayo biyinza okuba ebirala naffe nga byakubazannya bwongo namwe be mubeereyo ne mujja muyinza okulanga kuba it's your game. Yeah? So we could have repeated that song because we wanted you guys to talk either bad or good, and you know that either it's a good or bad, it's news, right? So for us what we always want is news. Okitegeera oluyimba lukole lutya lubeere supplying there, okitegeera. So ekikulu fere tuvaayo ku bakomentinga kasita aluwulidde twe twagala views ye fere tusasulwa. Kati ogambye kati kankubuze wemba nayagala okuyimbanga Fred Sebatta kiba kitegeeza era twakikola perfect. Kati simanyi lwaki mamugamba twakikola ate bubi. No, that's not my song. It was that's not my song, by the way. It is a cover. You get it's a cover. Buli omu on their cover akola kyalowooza obaddamu ng'oli obaddamu kyanjawulo kyobola naga ebino ebintu olumu abasinga obungi bafanzi bo tebakimanyi ne bannamawulire nabo tebakimanyi. So kyobola nze ndyoke kozi nze nkimanyi kye nakola. No, enyimba no. Banai permission wache chi. Okay. Not get the right authority from the original composer. Music is a wave. So long as imbagambye twaddamu kiri kyennyini sikirizibwa kwatibwako. Sikirizibwa kwatibwako wemanzemu kiri kyennyini. Kasa mugambye Andre yaddamu ng'ekyoli. It's just like a cover. This ain't actually when some people are charged to karaoke percentage, but covers as long as you know the owner of the song
you are allowed to do whatever it is. But this is a project towards Yoga Tunes projects. You get? So it's a Yoga Tune project. So twali tulina okukola kye twagala. Kiringa naye baga why onoluyimba Jerry osobola dukola kyanze siraje osobola dukola kanyimba ebyo because that's not my style. That's not me. I had to do it on the other way around and expecting nyini luyimba. Singa nayimba nganze nyini luyimba yandinyize naga abana bono nenyimba zaffe because he owns the copyright. Because that's the way how copyright is. Igwo yagala nze nyimbe nganze nenze ndi wa mulembe guno siri muntu mukulu ndi mwana muto okitegera music kwange omutunulya wa two different way from the other one. So we tried to, all we wanted to do was like to purify or just fuse some bits, but the words and the style had to remain because that song has a copyright to the owner. So the owner yandibadde unatusuwinga lwaki olimba lange mwalukyusa nnyo mwagala kubuzaabuza abafaani bange. So this is why we had to stick it to the same words, same composition, not to change anything because it's not our song originally. But the copyright, how we signed is it called a split sheet? Balanced sheet. So split sheet, sijja banyonyola. Kale ngeje ba signing off split sheet. Nyini luyimba sinze abagambo botagenda kubinoonyereza ko bino si bya kusoma. So split sheet is just when you are obereyo mu mulimu gwe nga kye kigambo kye mukozesa tekiyitaaga genda soma temusoma nnyo bitabo. I'm telling you, listen, nakugambye nyini luyimba beba Yoga Tunes eyalu composing nyini lwalu aluinako obuyinza copyright yalina okukkiriza access nyini luyimba gwe mumanyi omukadde owulidde nti namanya nyiza okubasiga jukenze banga jangu oyimbe because siri wa generation eyo. So I had to copy and paste exactly how it was compositionally oba composition imitation okitegedde byonna bye mujjo tegeera mu ngeri yo composing kyenali no kopa ne shibanga ino kopa ekyo tugane bambi okono n'olimba l'omusajja newankubadde ffe baatuwa bwino bano omukyala alimu ola sijjukira nabaalimu kati weewuunye kyobanze bampita kuyimba buyimbi bagandwe wangi waliwo bibyeko nga ebiriwa bino which song is this? This song is of late 90s, so we want you to do exactly this. I was like, oh, no problem. Shanzo muyimbi nga lwaki siyimba. So mwali mwagala nkwata olimba lw'abandi ndwonoonye oli nnyini lwimba mugane no commentinga ssebo ngende mu comment nalwonoonye kati ndoza muyize. No, whenever you do your own thing, you have to do it for yourself and take care of yourself first. God begins and he is in with you. Okitegeera olikola ekintu ng'olowooza simaye bagenda commenting asimaye bakubye bakubye gwe gwalina enzikiza gwe yakiwulidde obubi nze ndaba kiryoke because all I wanted was to do my job and you commenter oba commentator olina naawe n'ogenda no commenting and that's your work. Either you comment bad or good because I have to expect you commenting good or bad because that's your work. So my work was that kati gwe amanyize nbikulekera ngenda ku birala. No 2023. Bebe ku list ate ng'ogijjeko ejo waliwo ne list endala ya price tag eyavuddeyo ku abayimbi ab'enjawulo. As an artist abadde webbanga eddene nnyo obadde olina price tag gye bakubuukingirako kimanyi oyinza okwagireko wati wagirabyeko nze nga promoter oba omuntu atali muyimbi nze nga babuukinga nze oba ku bayimbi nga bambuukinga wa n'agamba muno Daddy Andre million 2 oba Daddy Andre kakadde ka naliko sisobola. I can't sisobola. No bro, tebakulimanga nti no the list is big. Omuntu aba akuleetedde list takulimanga nti no wali akyaliwo alekerawo okulowooza ebirowoozo ebirala. Ebirowoozo bye yabawadde byebyo nze tasobola kunteekako lwaki. Man, I'm a young generation bro. Yali ateekako bantu babakulu bakuze nabo bamanyi. Okay, here actually the people that you think that they are promoters, they are not. Those guys are demoters. These guys, they bakola ebivulu. They are bivulu organizers, events organizers. So because into okusomewa mwe mwasoma nnyo naye temwategeera ne mutandika obba wamanya nti ba promoters. How can a promoter demote? Like really, these, and let me tell you something, that's why I always tell you, there are things that are intellectual. Bino kusigaranga biri ku board. Chiringa muzeyi ayina board ye, bayina bebateesaako nga si bya parliament. Yeah? The reason why is to keep Uganda okubeera ngeri. Look at these guys. They're not promoters.
but bali kulwanira erinnya. You get bali kulwanira title. They are not promoters. Promoters are those ones. Actually, nze ndaba promoters baffe ba manager baffe. Kuba akwatulimba nabo najja nejemuli ga please bambi ngambira ko gunya anzanyira akayimba. He is the promoter because he has to supply the song towards the station and where they have to be. Feba musicians abasinga omujulu akwanti abayimbi batira bwerere. These guys mubatira bwerere, they are not promoters. They are just bloggers, events organizers, bafulume kibagala. But who has ever, I want you to tell me, if someone calls me Andre Wanji, ninano obukadde bumeka njagala jjo nyimbire. Has he ever pushed my song somewhere? They don't even have bars and clubs to play our songs. They don't have places or events where they play our songs. They just organize them, call us to go and sing. So why can someone like that we just help them because they're also looking for something to eat as well. Fetuli intellectual tusobola okufuna sente ku internet nze bali bambukinze binary city yange wa. Me they call me as a friendly basis where and they know that. And I help them because I always perform now in America. What am I going me I perform in Mauritius. Where have you ever seen me performing? I don't. I have to come when you are my friend. Bro, Oliwa, and I have to rush for a brother. So if they're not brothers to the music industry or the artists in the music industry, they have to go away of that. They are demoters. Waje bali batu promote nze nyimba kankubuze. Okay, whom do you know that a promoter you think that made the list came and paid you one day one time to play my song? Namwe mulinga abatasoma. Promoter means promotion. It comes from the word promote. If I get my own song, come to your station, call you as a brother. Brother, okay. I think our managers and we artists ourselves, they were the promoters. So these guys have these guys are bloggers and they're events organizers. You can decide the mugamba temwagala kuyimba. You know what? We are upcomings towards events organizers. We have rich people who are investors there. Hey, Andre, oh, my daughters love you. Music. Thanks for the music. Oh, yes, of course. So this is how it is. Kati omanyi omuntu okusanga nga musajja mugagga ategeera yakwagala asobola gamba can you come and perform ku mbaga yange babaayo events be baji organizinze. You guys are promoting oluyimba ku mbaga kolo nedda kata yeyongera wa naawe ani akugambye cricket over events gye tukubira ennyimba. That's just a place where I'm going to organize and call up my fans, not the events organizers or promoters. These are concerts. If I have to kati Juliana nga yamalanga tayimbe na organizing abantu ne bajja. We have our fans. Abantu betwino coordinating nabo betukubira omuziki beba fans, they're not promoters. Why are you speaking? Which big brand? Ndikubusa. Which big brand? Gwanda banga big brand. But what's where I'm going to the African market? Me, I'm not focusing on Uganda. Kati mbere ku Uganda paka nga tutuli neba dimota babo babalabisa batekayo obusente. Tojukira olishira we avayo namwe nabalabisa nti babasasula busente. Temwali okay nacho. They are secrets that they have to keep towards intellectual and some mulekera onamwe okwerimba. Whatever you are saying, they are making the celebrity kind of forms to go low. Why? Balinga bagala okulabisa abafani babwe nti oyo bamulabamu bukadde abiri akulimba wabubiri, but they are not demoting they are not promoting artists, they are demoting them. I don't know why they are still dealing with them. Bayimbi modeko oba goli muto oba oli munene gwe simanyi gwamanyi obunene bwo nze simanyi nti ndi munene gwampise neyanziza nze sibimanyi bulijjo nti ndi munene bulijjo ndi big brand. Chokanze nchato banjagala kubeera wakabi mu Africa n'ensi yonna. Choka gompita naye. In Uganda siri. Nandi badendi nenjogera bino. Wali omuntu omunene asobola okugera bino kuba amanyi market yejaggwa. Nze sina gwe negwe kuba nkyali. You get. Njagala ogende ko muyimbi no ogoloza antina ali brand oba solo biogera. Okusoma kutono mwagenda kusomero yes n'okusoma tematic. Obadota
mwagenda ku ssomero you used to go to school oba ekigambo tunga mu kibulani n'ogenda oba for school but studying. How can someone, an events organizer, come and lie to you that he's a promoter? I don't know even their name. Nze omuntu gwe manyi promoter oba events organizer oba kyali wanga ajja kunkubira. Andre, yo, mani jango nyambeko wano. They call one nga begayirira. Do you know the word what we call bro, muchita mutya okuba Bajja mumanyi Andrew kyali wange. Ankubira. Nangamba why storage bro endi wano soko jjo nyambeko kino. Oli omuyegayirira munne. Ananti yakimanyize ndi kyaliwe nze siri muyimbi. Nze ndi producer and writer. Naye kati kino ndi kiyambira abayimbi. Oba yataddeyo but me when I talk with him we talk different things because he knows I'm so genius towards different things. You get. Kati bino yabitereddawo be babamanyi. Me I know Bajjo events organizer. You get. If he's a promoter he promotes different things but maybe not music. But me I talk to him towards okufuna amagezi malala nnyo aga business olaba Andre mana oli mugezi mana lwakuba because he's my friend but towards promotion I've never seen catching oba kwato kayimba oba CD or flash going to promote any song. But I know that's the price list y'abayimbi. Bro ebyo sibimanyize simanyi buyinza bwe okitegera but ze kyenjogerako ntino omuntu tabalima ntino agenze ntino nesira nkonze promoter atuyina abaana bajjora manager wa Karoka Sita tuyina abaana bangi betuyina n'omwana ani ne Trigger is my boy like is omugawai kwata zine nyimba tugenda nagenda natoba nacho. Those are the promoters. Hey, even never bloggers. Actually, namwe ba journalists, you are promoters because whatever you get here something content nofuna footage n'ogenda n'omusalasala. You guys mwaba ino coordinating n'abayimbi mwaba ino okubako kye mwogera kyokka ate mwe mutubuuza kyewunyisa and you are the promoters. Mwaba ino okutwala number one step and even thankful like banayi mwebale naye ate abayimbi bote mayate balwana nammwe because they don't know your work. Journalist is the first promoter. Journalist wakwatagana ne muzeyi bulungi ebyama tebijja kufuluma. Okitegera omuyimbi wakwatagana ne journalist bulungi bajja kuzannya filimu towards fans bote bajja tuwatu yamanyi tuno baka abadde kakodyo oba stand because these things they have to be secretive. Kati nze neewunya omuntu ajjayo secretive mu promoter they are demoters. So ask me demoters bakoze ekyange ndagamba era sibamanyi nze omuntu gamanyi Bajja omukwano gwange kati oba waliyo Bajja omulala yawandiise alabikoyo omulala nanti nze simumanyi Bajja ebyo tabikola simumanyi ate ndaba byaki bannange kati kamabulire inze family yange wemba nga nina byenkola omulimu gwange enkola sirya ku mawulire siri journalist oba noonye engeri gye bawandisemu article ngende njige nange mpandike I'm not siri muntu Museveni nti ngenda kubayamba mwine ebizibu ebiri mu mawulire ngende lwaki ngenda kubitankwatako I'm not a fool. Okitegedde a fool si kigambo kibi sigambye stupid sigambye silly. I said a fool ne Bible Katonda akikozesa mugende mukinoonyerezeeko. So inze bintu byenkola byonna mba mmanyi I know my work and my job different ways. My work is to be here, do whatever God created me to do. My job it is to produce, sing, even I don't care about any money. Why should I concentrate on that? Kitono kati mwe lwaki mu concentrating akweyo munonya sente lwaki oli awandika kiri naye anonya sente akudemoting yeye promoting ali okafuke promoter nabayita diwaliro okay kankubuze diri walonda byenga nkoze ekipande ninga abanange KCC nagisasudde mujje mu nsanga wano ku station tuyimbe mukulu wange wuuli wali bamuyita Jambo Oscar mumumanyi akwata kamera ali experience mu media yamwe muno mubuuza nze natandika okuyigira music wange ku passion yange te computer ye naye no nebyuma bye naita ne tata mwana eno nebe nga radio nga njagala nnyo music and is the one who inspired me you segera so natandika okukola music na mukolera kuba nze zinali cement ne cent because I was young. You ask him I was like 14 13. I didn't know that music brings money. I was there mikwano jange ensambya I was so mu central batandika okundetera sente za kintu pani Katonda because this is a gift. No one can put me down. You can't fight God. So I know what I'm dealing with. So whoever fights God
so yanga gamba bebe kutalina kyagamba Bebe Cool ate nze mumanyi nga mukwano gwange waba alina mmwe byabagamba agamba mmwe zitagamba nze wemanyumya ne Bebe Cool njogera naye ebintu birala nnyo naye ayina stunts ne statistics. Let me tell you something, everyone has how they deal with their lives, you get. Ayinza okuba nga ye bw'ati waafuna ssente Bajja gogambye nze nga nze Bajja simanyi naye Bajja yatese ayinza okuba that's how he gets his life, like you get. Kati nze wombuuza ame sibimanyi nze nemanyi wano nenywera amazzi, I'm fine, sina buzibu. Nagambye dda nze ambition zange kubeera wakabi mu Africa na neyo mu America mubeere nga muga seboka yaye seboka atulagako saabalagako nze kikyenjagala mwamula nti nombalazeeko mwabamanyi naye nze kikyenjagala byebyo muyina ebirala